Wakati mukaifu w'okumala ebibamba ebizze bibalukawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ebikosezza abatadde abawanga mu nsozi gamba ng'olw'ebuduuda. Minisita Mbezi ow'amazina obutonde bw'ensi Beatrice Anywa alabudde abantu mu bitundu by'eggwanga omugwa ebibamba bino okukomya okulemera mu bifo ebibumbukiramu ettaka nga beekwasa obuwangwa n'abasaba abasooke bawuliriza okusaba kwa gavumenti bawone okufa wamu n'okwewala okussa obulamu bwabwe mu matigga. Kulw'okuba ku by'ennono balowooza nti waliwo kwe gamba bwe bavaawo ne bagenda mu kifo ekitali kyabwe ate batandika bupya ate waliwo okutya nti ate akataka kange bwe nnaava wano ngenda okudda abaana bange balibeera wa olaba naye nga gavumenti egezezza nako okuwaayo okuyitira mu bantu bafe abamu abatukwatiddeko okuwa abantu abo katugambe nga abebuduuda obusente akasentesente nti genda mugule ettaka awalungi awatali mataba. Minisita Beatrice Anywa era ategeezezza nga gavumenti bw'esazeewo etandika okusomesa abantu abawanga mu bifo bino ku bwerinde bw'ebibamba ebirungi ebiri mu kusimba ebiti naddala egy'ebibala omuli kokowa, emmwanyi, ovakado wamu n'ebirala kino kibasobose okwonoonoonyereza ebibamba bino singa biba bibaluseewo mu ggwanga wamu n'okulwanyisa okubumbulukuka kw'ettaka. Ekyo tukyusizaamu okuwa amagezi abantu baffe nti basimbe ebibala ebinaafuuka ebibaleeteramu ssente. Twagaanye abantu beyongere okusimba emmwanyi. Emmwanyi eno ejja kubanga kibala kye bava bajjamu ssente n'olwekyo tajja kubanga awalirizibwa okumutema. Katugambe nti osimbye ovakado, kashunati oba kokowa. Mu kino Minisita Beatrice Anywa agambye nti abantu abafiira mu bibamba bino omuli okulumuka kw'ettaka balina okumanya ebirungi ebiri mu kuzzaawo ebibira era nga wano balinajjumbira enteekateeka eno ey'okusimba ebibira baakusasulwa. Wano okusama empinda okulaba nti buli omu akolayo ky'akola nga bw'olaba bulijjo bwe tukolagana nti bwe bigwawo bwe bityo abamazzi ne bagenda minisita y'amazzi n'olaba nti aba food and agriculture ne batuwayo ku kamere aba Red Cross ne batuddukirira ab'enguudo nabo ne bagezaako kye bakolawo nammwe abamuwulire ne mukola ogwammwe eyo enkola yeleere tulayise wano tetulina okussa kimu nga nkuyege tulaba nga tutasembeera. Ye Minisita Mbezi w'ebyobugagga by'omuttaka Saro Pendi akubiriza abantu okulekera okutema emiti kubanga byemu nkubiviirako ebibamba bino okutawaanya eggwanga. Era ddala mu bye tukola ffe ng'abantu twagala kulaba nti buli munnayuganda yenna afaayo ku butonde bw'ensi. Tusala emiti okusobola okufuna enku okusobola okutuwookya amanda ate nga tewali abasiima oba okusimba emiti empya. So njagala kusaba ba LOC benyigire mu kulaba nti tufuna buli munnayuganda yenna aplantinga buli na Minisita Opendi wano w'asabidde minisita ebyensimbi okwanguyako ensimbi eziba ziyisiddwa mu kutaakiza abeera balumbiddwa ebibamba bino kibasobose gavumenti okubasalira amangu amagezi ng'ebibamba tebinnaba kubatuuka mu bitundu byabwe. Kubanga bwe tutuula kasi tukwogera ku ssente naye bwe tumala kuyisa ssente nga palamenti minisitule ya finance tekitwala ssente ziteeka walala tezitefaayo okulaba nti tuwa disasters zino sente ezimala kubanga ekyo kyetaagisa okusobola okutaasa ebintu bingi naddala abakyala be bakosebwa bwe tubeera n'ebizibu nga abakyala n'abaana. Bino byonna bibadde mu lukuma bannamikago abalwanyisa ebibamba mu ggwanga nga lwetabiddwamu ebitongole eby'enjawulo okuwaayo ekya Red Cross omuli yafiisa sa minisita n'ebyala bingi.